president abakulitanya abasinga mu kifo ky'okuwabula abakuwaana bwanyi gw'osinga era ensi yonna erabakwe mukama waffe era bw'oteekako layivu ng'ogenda okulanga gw'osinga gw'osinga wallahi baatendereza Gaddafi abasajja bonna ng'alina batabani b'abaamaanyi Gaddafi alina abaana nga bonna bali mmagye Saiful Islam Saad Gaddafi bonna baali mmagye naye wallahi Mungu yagenda okubasaasaanya ati tokyalina kukyalabako Kamisi Gaddafi baamukubala biggi n'asaanawo ng'alinga ebisiriiza Kamisi Gaddafi mutabani wa Gaddafi baamukubala biggi ekikompola n'asaanawo ne bazzukulu be Saddam Hussein Al-Tikrit yali musajja w'amaanyi bagamba nti Saddam yeeriraanyanga empologoma nga ze zimukuuma ng'era alina ejje lye bayita Fedayeen Saddam fenna twalirinda Saddam yalina ba Republican Guard naye wallahi baagenda omukimako aba coalition Saddam baamukukunula mu kinnya wansi ng'ameze ebirevu yenna ebirevu birimu n'ensekere buli omu n'abuuza nti aina Saddam Hussein Saddam aliwa naye nga wallahi akasajja akaamuwaayo ke kasajja akaali ku faamu ye akaali kamukuuma nga kamuweerayo ku ssente mmeka miliyoni za dola 5 zokka baakawaako emitwalo 5 egya dola nako ne bakasimula essasi Wana wembuliza abantu nti most of you say that you want change but how many of you are ready to change most people want change but they are not ready to change dynamism president you're still presiding over this nation ngomanya abasirikale bobote bino byenyini bye bakolanga soma akatabo kokweke nyini so the mustard seed The pain of Rumi abantu we bawulira. Ng'ogamba abasirikale bobote banyakulanga ebintu by'abantu. Emotoka, sente, panda gali. Sasa leo tumeona nini? Tumeona panda gali kabisa. Tumemuona. Bwana president tumeona panda gali. Wametoa boda boda za watu wamezitupa kwa gari wamezipeleka sijui nani anajua kwa fasikani kwa basi twala uliponda ya mwana jita bamusabe mitwala 5 Do you know the pain What are we trying to instigate Are we trying to recruit children abantu batandike armed struggles omwana yekulite boda ye mukikutte bamukubye bakitutte you still presiding over such a nation of robs hooligans bakubye mu pizza ake bakubye omwana yevugira boda boda ye boda ye abaana bakaba tears wacho okabya abantu Why do you need people to cry? Falanta mshalala aruthimarwa President bakunyo nyole Jengu gambye Wacha abantu wa mwebaroza bagenda kutambulira kutaka lino Ngabaroza bayinzo tikolera mu lwatika Chiche mugenda okuvana joku nsi Allah yakole ensendo ngate mugenda jikungula kujija ko kintu kyonna Lwaki mubonya bonya bana adamu Lwaki mubonyabonya abaana Adamu? Why? Firauna yali mukambwe nnyo okutuusa Mungu bwe yajjulula omwana we. Farao teyamanya bulumi bw'abantu okutuusa Mungu bwe yatta omwana we. Firauna avaayo akaaba agamba abantu nti bulijjo abantu babadde bafa. Omusajja ajamugamba nti isitani ya Firauna. Firauna kakana. Nga bw'obadde olumya abaana baba naawe bwe bw'obulumi Mungu bw'akutuusizaako nti olunaku lwe banaakwata byolekedde abazzukulu bo n'abaana bo n'abaana bammwe nabyo ne babitwala weekube mu kifuba pulezidenti
ngabatwala boda boda yomwana omunaku nakaba nasita ebigere nafukamirira ekisajja naye n'ekisajja bw'okitunulira kyafukamirira wallahi nga toyina kyokigerageranyako n'akigamba pulize afande why are you taking my motorcycle nyina helmenti empapula ezigiwa.